nali neebase wano ssaawa ndooza nga 9 ogw'ekiro. Muganda wange oyo n'ankubira essimu n'angamba waliwo aba abbiddwa era ne njogera naye. Bwe nayogera naye ku ssimu ne munnyonnyola naye yennyini Shakib Sereb, abantu bonna baatambula nabo takola ki? Tabamanyi. Ontegeera kigamba? Ffe bw'obeera ng'oli public figure osikiriza abantu bangi, mugiramu ababi n'abaki n'abalungi. Naye at the end of the day ne mugamba waba asobola okwidentify nga si nti buli muntu gwe bandaba naye nti mbandi naye. Ontegeera? Abamu mbasango bandi out ne baneegattako kubanga abantu bangi, nze nagamba abapoliisi n'ababbi mu ndongo. Otegeera kyeggamba? Kati nze simanyi ani wa poliisi ani ki, nze ndi mukwano gwa poliisi, ndi mukwano gwani, abantu bonna mbeera nabo. Naye mu understandingako ekintu kimu nti in a street way bwaba nga aliwo ekikutuuseko banga obbiddwa ne bagaa gundi alayika amumanye, osobola omuriichinga akuyambeko. Era namugamba nja muyamba bw'omwana identifying. N'angamba bagenda mu CCTV footage kwesita nalabako ne bwe baba muyina amuleete, maybe bwe mba mumanyi nja muyambe. Basi mumanyi ate kati eyo bizinensi ebyo byabwe, nange nzibwa bulijjo. Tegeera nange tirigwe batabbangako. Yatulayi nze n'agamba waliwo omulenzi gwebagamba nti ali omu ku kibinja kyo amanyikiddwa nga anti aga Benja simumanyi naye agamba bwe bamugambye, so ebigambo biyitingana, asobola okuba nga bamugambye balina ekigendererwa oba sinakindinga naye alina ekigendererwa kye kyesimanyi. Bwe mba mumanyi nja kwogera naye, no problem. Naye ekirungi Uganda erina poliisi, agikozesa agyettanira ennyo. Nze siri wa poliisi kubanga ate kati nze sigenda kuvaayo ngende ntandike kkwata faani wange, ontegeera? Bayinza n'okuba balina ebizibu byabwe nga bo, nze byesimanyi. Omuntu olina okufa nnyo kubikola kye kubikwatako. So at this moment kyekyo kye ndiko. Bwe naaba mumanyi nja kugezaako okuyambako, I can intervene, naye tekitegeeza mbu ate ngenda kukola omulimu gwa poliisi. Yangambye tannabagendayo era n'ankubira ne mugamba nja muyamba, oba wawulidde audio gye yarekodinze. Of course sakkiriza naye n'omutima oguyamba kind of gwanzika gwampeddemuko okuba nti yandikodinze. Ola ani amasimu agali professional bagamba nti essimu gy'okubye tugenda girikodinga. Kati emuvu teyabadde y'amaanyi nnyo ku muntu anoonya okumuyamba. Ontegeera? Kye twanadde manyi twogera ng'aba street, ng'aba boy ne ba boy, tulabe tukola ki? Just nze kye ndabye awo wakati waliwo ayina embeera baagala tandika mwaka naye tebajja gutandikira mu nze. Waliwo embeera eri awo, sijja kugamba nti eri ku Shaki oba kwanne, waliwo embeera eri wawo ngiraba bagiteekawo, but the fact remains nze sirina wembiyingiriramu, sitegeera na wembiyingiramu. Engeri yokka gye nnyinza obbiyingiramu nga nnoonya muyambeko obanga omuntu oyo ddala mumanyi bwe mba mmulabye kuba saabaddeyo.